Oluvannyuma lw'ebbanga eriwerako ng'abasuubuzi mu Kampala beemulugunya ku nzirukanya y'obutale, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yayingira mu nsonga eno era mu November w'omwaka oguwedde yalagira KCCA okwezza obukulembeze bw'obutale abakulembeze ababaddeko ebasikize abakozi ba KCCA. Ekiragiro kino kiteereddwa mu nkola. Obukiiko bwonna obwali mu butale bwonna twabusazaamu era tebukyalimu, tewakyali n'omu alina buvunaanyizibwa mu bukiiko obukadde obwali mu butale bwonna 16 bwe tulina, tebukyalina mugaso era twabusazaamu. Buli katale kateereddwamu ekifo kyakulira akatale ssaako n'avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu katale. Bano nabo bateereddwako abayambi abalala okuli ow'ebyobulamu ono nga yavunaanyizibwa ku kulongoosa akatale, okukunganya kasasiro ssaako n'okukuuma obuyonjo. Abakunganya omusolo nga bano baakusinziira ku nnambika ya KCCA. Abakwasisa ebiragiro nga bano be bavunaanyizibwa ku by'okwerinda mu katale nga bayambibwako poliisi. Yomulufula eteereddwayo omusawo w'ebisolo avunaanyizibwa ku kulondoola ente zonna ezisalibwa n'okwetegereza omutindo gw'ennyama ebegenda okuliibwa. Okusinziira ku minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda, bano bonna bakozi ba gavumenti era obuyigirize bwabwe bulina kuba bwa diguli oba diploma. Public service okusinziira ku mateeka gaayo, abakozi b'ekosa ne bwabeera wa law enforcement ayagala wa diploma, ne bwabeera driver ayagala wa diploma oba wa diguli. Bano baweereddwa ebiragiro okuli okulondoola enzirukanya y'emirimu mu katale, okuwandiisa n'okuzza obujja olukalala lw'abasuubuzi abakolera mu katale, okusasula mu budde ebisale by'amasannyalaze n'amazzi, okusolooza omusolo ku basuubuzi nga beesigama ku mateeka agaliwo, okutereeza ebyensuubulagana, okugonjoola obukuubagano obubalukawo mu basuubuzi, okukakasa nti ebyobulamu bikumibwa butiribiri, okulabirira kaabuyonjo z'omu butale, okuyoola kasasiro n'okukuuma obuyonjo, ebyokwerinda ssaako n'ebintu ebirala. Kati woofiisi zonna ezibadde mu butale ziggaddwa nga neza ssaako z'abasuubuzi nazo ziragiddwa okufulumizibwa obutale. Era omuntu yenna gwe tunaasanga ng'akyali mu butale obwo ng'agamba nti nze eno ofiisi yange oba nalekamu ebintu, tusaba bonna agamba nti nalekamu ekintu kye agende wa RDC bamugulire wakiggyemu kisobole okuba nga kikola ki nga kikola. Tuyinza okuteekamu health issues naye nga sigamba nti bajja kujja nga bagamba nti eno ssaako yaffe tukuŋŋanyizaamu ssente. Era na zino ezibaddewo kati nga lufula tulina lufula ssaako oba owino ssaako oba nakasero ssaako zonna tuziggyewo tezikyaliwo. Ssente ezirina okusasulibwa abasuubuzi kati nazo zaakugerekebwa okusinziira ku bungi bw'ebintu by'atunda. Era nsaba bali mu butale abampuliriza, temukkiriza kubajjako ssente nga totegedde ki ky'osasulidde kubanga empooza yavaawo tekyaliwo. Aniwalukatamba, NTV, Akawungeezi.